Olaba ensi eno ekyewuunyisa kyengenda kugamba lwaleero y'ensonga lwaki abantu abamu tekyali nabo. Naye ekibi ekiriwo teri muntu asobola kugamba nsonga eno lwaki yakukyawa lwa nsonga eno. Abantu bonna buli omu agibuusa amaaso olw'okuba nti tewali agikunenyeza. Teri yaligamba nti wakola bubi era buli omu asirika ppaka. Gwe nolowooza oli mutuufu kumbe wayo kyadda. Ensonga ey'empunya olusu oluva mu buli muntu noluleetera abantu bangi nnyo kuva ku baagalana okulekawo abaagalwa baabwe. Naye ekyennaku bwe muba temuyombye oli tasobola kugamba mazima nti gundi owunya bubi. Kisooka kantandike n'ekitandikirwako akamwa. Omuntu alina kusenya ddi. Muntu alina okusenya buli waba alidde. Naye waawo ensinga gyetuwuuba ove waka ku makya ogenda kuddayo kiro. Oluusi abamu n'onnyuka n'okunyuka te n'obaako w'oyitira ewalala. Gye muyitire ate gy'osanga omwagalwawo n'odda waka luvannyuma ovudde ku mulimu n'osanga omuntu naye amazima matuufu ogenda kuba towunya bulungi. Nja kusaba ebintu bino obyegendereze nnyo. Namba emu, omuntu osobola obutasenya buli ssaawa w'olidde naye making sure nti olinzinga akamwa. Okulinzinga akamwa kuteeka mu mazzi mu kamwa n'ogiya n'owandula tekirinaako buzibu. Bw'omala okulya emmere olumu esigala ku mannyo. Kirungi nnyo omuntu yenna nga tonnaba kubaako gy'olaga naddala ng'ogenda kukyalira abantu oli ku display olina bakasitoma bajja ku dduuka ne bagula. Yes, weemanyiiza okulinzinga mu kamwa, weemanyiiza otunulako mu kalabirwamu olaba amannyo go bwe gafaanana. Kikulu nnyo. Olumu abamu twogera nammwe ng'emmere ekutte ku mannyo, olidde greens ziri ku mannyo, ebinyeebwa ng'ebyo weewala okulya ebinyeebwa nga bikyaliko akakuta. Byewalire ddala bw'oba ogenda kusisinkana abantu. Weewala obutungulu bw'oba omanyi nti ogenda kusisinkana abantu. Weewala ekintu kyonna ekirimu obutungulu obubisi. Namba 3, tulinayo obuntu ekintu ekigwa mu kika kya lemoni kyonna. Micungwa, bulimaawa, mangada, n'enniimu, ebintu byonna ebyegwa mu kkowe eryo. Ebintu ebyo byonna emicungwa egyo mirungi nnyo. Tugenda ebiseera ebisinga bwe bakuwa ekyennyanja ne bakuweera kagundi ka lemoni. Abamu tomanyi nsonga lwaki bakakuweereddeko. Amakulu lemoni nti etta ekisu ekiva mu kamwa singa oba omaze okulya ebintu ebiwunyaawunya. Kakati lemoni eno tekoma kulya ku kyennyanja wokka. Beera bugune bulemoni budduuka obuteekeko kaawo. Bw'omala okulya naddala enva eziwunyaawunya ebyo byennyanja biki mukene. Olidde kinyeebwa mu simanya kyennyanja mu binyeebwa. Olidde empuuta. Emisana bakuleetedde empuuta semutundu. Mazo bya n'ebiwunya. Bw'omala okulya funayo ka lemoni oteeka oyiseko mu kamwa. Nga tonaakumiitinga abantu. Yes, akasenya oyinza obutagenda nako ku mulimu, si buli omuntu asobola okusenya. Naye oba tosobodde kusenya funa enniimu. Funa ka lemoni kateeke wali mu gundi. Bw'omala okulya ku bintu ng'ebyo obiridde emmere Yesu bagireese ku dduuka, funa akatundu ka lemoni oyiseko mu kamwa. Lwaki abantu abakumiitinga tugenda bawunyiriza kawoowo ka byennyanja. Omuntu omaze okulya empuuta ku makya oba ogiridde kyamisana olina okusiiba ku dduuka olunaku lulamba kyokka osibye ne ku dduuka ovuddeyo. Ekibi ekiriwo mu nsi muno tosobola kwewulira bw'owunya. Naye ne bw'oba weewulidde ogenda kukola otya. Tosobola kwesazisa mazima n'ogamba nti kwayika bwempunya. Ekirala okutulya n'enkwawa. Ekintu omuntu yenna omuntu ategeera ku mulembe guno. Enkwawa. Okutulya n'enkwawa kintu kale kyalibadde kiri awo bagamba kiri nnomo simanya bugumu musana. Waliwo obugoye bwe batunda nga obuwambalya munda. Waliwo obutishat obuli light. Gye buli ng'okateekako okambalya munda mu ssaati ne kanywamu entuuyo omusajja n'owanika omukono ng'enkwawa nayo neetuuyanye. Waliwo obusaati bwe bakola katulya n'entuuyo ne ziggwera mu kkomo ennyini butishat nga kati ni bwe kati nga bw'olaba eno
ng'okambalira munda. Abantu abambala engoye nnyingi tebambala nti lwakuba bakigenderedde. Akatishaati ako okambalira munda naye kakwata entuuyo ezo. Kyakubiri, omubiri obutatuuyana era waliwo bigundi bye bakozesa deodorant si n'ebintu ebirala ng'osobola kisiiga omwo. Eriyo ebintu by'ogira ngo diyo nnyingi za bika bingi osobola gikozesa n'osigako mugundi n'otatuuyana. Tuyanya enkwawa oli mu bantu. Abantu taligamba oluusi enkwawa esaze emaze okukala esaze. Kati omuntu agenda kulaba ng'omukyafu naye nga mu butuufu toli naye ng'ekyokukola ky'otamanyi n'ekisemberayo ddala. Nja basaba kanyomero kano ke tukutteko aka hygiene. Fuba nnyo nga bw'osobola. Perfume gy'olonda olonde perfume gy'omanyi nti ewunya bulungi. Ne bw'oba ogironze perfume tegenda mu nkwawa. Weewala okufuuyira perfume mu bifo ebituuyana naggwatuuyana atayana nnyo. Perfume tebagifuuwa mu nkwawa. Kwata perfume gifuuwe wano bwe wati kungulu. Giteeke mu distance bw'oti ofuuyire ejje buzibu eti wano na wano. Bw'oba osobodde ne wano wansi ku lubuto si mu nkwawa. Tofuuwa perfume wantu watuuyana. Mastering nnyo empunyayo nga tonnakozesa buwoowo. Oba wunya bubi n'oyongerako akawoowo ogenda kwongera kubyonoona. Empunyayo ya mugaso nnyo ng'otegedde bw'owunya n'olyoka ofuuwako akawoowo naye bw'oba towunya bulungi tonaabye. Oba atanaabye nno kaleekaleko naye omuntu atuuyana perfume ogikufuwe mu nkwawa omanye kivundu ky'ogenda okukola. Ekibi ky'okuwunya kiri kimu nti g'owunyirira okulega nga mumaze kuyomba lwasobola okugamba amazima nti owunya. Naye muba temuyombye nga musigadde mu good terms abantu teboogera takubuulira. Yakusaba nze nalina disorder y'okutuyana ebigere era mbeerawo nebituyana socks ne zitoba. Naye nga simanyi nti waliyo foot powder gw'osobola okukola ki okubeera ng'oteekamu ng'ogetonnaba kwambala socks. Munnange ne bigenda nga bihiiringa mpola era kati tebikyatuyana. Socks nja kusaba socks empale y'omunda byonna tebabidda mu mirundi ebiri. Bambi abambala obuleega kayinza okuba ka bbulaaka yesi tekalagakko naye empunya kagikyusa. Tokera ku makya ne weebuuza nti gundi yeeza ebiki bya kisiraani abamu muwunya bubi. Omuntu akwegobako lwa mpunya. Mastering empunya yo nga nfundikira njagala okukusaba bw'oba olina omuntu gw'ogenda okulaba freshen up before. Muntu mupya ogenda mulaba yesi kanyinyuke nkulabe soko nyuke soko otuukeeka n'abako ogenda olaba omuntu tova ku mulimu kubanga engoye ze wagendeddemu zikyatukula ogenda olaba omuntu. Bajja kukyawa nga sigwe musobya naye empunya yo kikulu. Bw'okombanga ku nsingo ng'ekaawa obanga etuŋŋununa toyongera kukkirira komaawo muntu gw'oliko mukyafu. Beera bulungi.